ne tulonda omuntu tigogenda kuli lero komiti bweti mu parliament naye n'atuuka eri ne bamugula. Museveni ayagala nnyo abantu be tulonze baabagula kubanga tasobola bagulamu ebenna bonna. Kati kyakola gamba kanindeko Bobi Wine ani gwalonze bwamala omulonda ng'amugula amateeka ne bagalaga nzikiriza omugoba. Museveni agamba tosobola mugoba bw'oba omaze omugula. Kati nga bagenda eri nga bateekawo ekifaananyi nti ffe tubatumire babbe. Bannange mbabuulira buli muntu gw'olaba ngadde ne bw'abazze nga yambadde nganze oyo si munnaffe. Omuntu yenna ng'ebigambo bye n'ebikola bikiikirira mu bantu oyo munnaffe. Ne bw'aba ayambadde bbulu ne bw'aba ayambadde pinki ate waliyo n'aba NRM nga bawagira ffe temubamanyi. Naye omuntu yenna ne bw'abagambe wa NUP ne bw'aba ng'alina ebiziserefi nyingi nange ng'alina ebifaananyi bingi nange nga mulaba ng'atambula nange abamu nze mba nabalonda naye bw'atuuka eri ne yeetunda ewa Museveni oyo abamulabe wammwe era bwe mumulaba mu mugole. Ekyo nkibagambye kubanga Museveni yalemwa okukombisinga abantu. Amanyi sapooti gye tulina mu Busoga, amanyi nti mwakolewa okubonaabona. Kakati kyakola afunayo abakulembeze abamu tonabadde coordinator onabadde registrar mwabalabye beyayise n'abawasente n'abagamba kati pozi nga wano bakuba ekifaananyi kyaba NUP mbaguzi. Baganda bange, Omuganda agamba nti embuulirire tefa yonna, naye ekituufu kiri nti we bituuse kaakati guno gususse ew'omulamuzi. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yabadde mu Busoga mu disitulikiti y'e Bugiri olunaku lwajjo. Yagenze mu maaso n'okubeera ng'ayise eggaali Mathias Mpuuga Nsamba kw'oteeka ne Museveni ng'agamba nga bano Mathias Mpuuga Nsamba bwe yafuuka omubbi. Omanyi Abaganda balina engero ezitera okugamba nti akuba owuwo akuba awumbirira engalo, naye ate era bagamba okutta abawa mu nju yo. Kakati nno olugero lw'Abaganda olugamba nti ow'ebbanga bw'otamuwemukira teweebikka lutuukidde buterevu ku Mathias Mpuuga Nsamba takyalina waasobola kgenda mu maaso nakubeera ng'anywa yadde otuzzi. Kale binsusseeko wabula nsaba nkutegeeze nti nkuleetedde ate emboozi enkambwe ennyo nnyini ddala owulire speech ey'obutwa Bobi Wine yagenze mu maaso n'okubeera nga akola. Bangi abaana bamusazeeko ate abalala nabyo biri bwe bityo. Nkusaba onzikirize nkwanjulire Sheikh Ashraf Demba omusomi w'eddwa nti waali ogenda mu maaso n'okuyamba ebizibu byonna by'oyitamu mukubireko okusimulirawo ku screen esembyayo 11 ajja genda mu maaso n'okubeera ng'akolako. Ate Higher Level Tour and Travel Agency bano nno bagamba be bakafulu mu kulambuza abantu balina trip ngena kuyiza omwezi lumu paka nga 3 June bakubireko okusimulirawo mu kabox ka green bajja genda maaso n'okubeera ng'ensonga zo bazikolako obutereevu. Gweyagala olanga naffe simulirawo ku screen esembya 5 mu kala ya bbulu. Kale nzikiriza ate tusumululire wano naye gwe omutima omunafu weesibe 3 osukke ne ku 2 leero. Teeka omuntu bw'agamba nti bawagira Kyagulanyi ne babasiba nze ndi wano lwaki tajja n'akwata nze n'ansiba akwate nze ansibe bali abate kwazi mubulira plain mubbi si a president Museveni, he's just a rebel, he's a criminal. Aina kubeera mukomera naye ne lwakuba akozesa mundu nata abantu baffe neyekumira mu buyinza. That is the fact. Era olunaku lumu bwe lunakeera ku makya bannayuganda bonna ne bafuna confidence eno ne bayimirira bwe bati ne boogera bwe bati. That will be the end of Museveni. So we are not going to kneel down. Tetugenda kwegayirira Museveni ate baganda baffe bajja kubata kubanga tugenze mu platform endala zonna tetuli ku makoti ge Uganda. Yes, amakoti ge Uganda yagafuga ne Museveni twamutwala mu International Criminal Court. Ffe tuyinza okuba nga tumanyi miningi ya International Criminal Court. Naye genda obuzeeko Taylor, genda obuzeeko Omar el-Bashir, genda obuze Museveni yennyini kubanga naye kennyini akimanyi. Yemu ku nsonga laki ekumidde mu buyinza kuba amanyi wabira mu buyinza bonna. Bw'aba tayogedde naffe kumusaasira ebajjeeke paka mu International Criminal Court. Robert Kyagulanyi Ssentamu, His Excellency Bobi Wine, the ghetto gladiator, NUP leader, avuddeyo nno n'ategeeza nga bwe batagenda sonyiwa yadde Mwami Museveni singa anaaba atakomye
ku bikolwa ebyekko byagenda maaso n'okubeera ng'akola era n'agamba ye mukulembeze eyalondebwa akunze abasoga bonna okugenda maaso n'okubeera nga beegattira wamu obutabaamu njawukana yadde okusobola okuzza ekitiibwa kya busoga ku ntikko nga bwe kyali edda. Tewali muntu agenda komyawo pride ya busoga okujjako mu abasoga ffe tusobola gezaako bugeza bano ba Alex Waiswa Mufumbiro by the way abatumidde Alex Waiswa Mufumbiro ali America twamusindise ku kosi ya diplomacy era agenda ko omwana musoga oyo bananga agenda komawo ng'oluzungu lumuyita buyisi mu nnyindo ne matu bweyuti njagala omutumirako naye on a serious note abaana busoga yayimmwe nimwe abalina obuvunaanyizibwa okukyusa busoga okukifuula ekintu kyemwenda okweyagaliramu. Museveni atumbyeko obuvubuka bwaffe. Imagine singa development eyali mu 80 since 86 singa busoga yagenda maaso singa eriwa singa inaddu eringa Dubai naye busoga yesinga obutabeera na masanyalaze nga kava wano mwe musinga obutanywa sukali ebikajjo babirima wano n'ebirala bifaanana bwe bityo. It is your responsibility. Temugwamu ssuubi temupowanga mbagambye nti omuntu kasitogaana okupondooka obeere wangudde apondoka abalemerako bebamalako. So don't give up, keep going mu supporting abakulembeze baffe abo mu baholding accountable bakulembeze bammwe. Ate Museveni yalina okugwa mu ngeri yonna ne egi tempe balinga tuyinza n'okuba tuli wano ku radio ne batugamba kigozi oba kisekeera so tebalina kugwamu maanyi abantu. His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu agambye buli mukulembeze gwe mugenda maaso n'okubeera nga alondebwa lwakiri alina okubeera accountable ku ebyo byagenda maaso n'okubeera ng'akola bw'abanga bye mwamutuma si byagenze maaso n'okubeera ng'akola then aba tagwanidde kubakulembera. Ono n'ategeezezza nti ssaawa yonna Museveni yandigenda era oyinza okuwulira nga bagamba nti kigozi kati nno wulira engeri gyazzeemu ng'abuuziddwa ku nsonga za Mathias Mpuuga wabula ono takyakuba aweeweenyula buweeweenyuzi. Mwabamu muli ku bya miliyoni 5 ne scandals zibadde nyingi ziri mu billions naye ziri private and issues ziri badde private ndiringa nazo nga ziri private. As a leader you meet so much tubeera n'ebizibu bingi nnyo in-house naye tudiringa nabyo in-house. Mr. President, on that issue, your former deputy president, akobanti because yali kukufole indi yali ku radio station indi akobanti ye unyengejwa gema mu ensonga eno kutuko kubanga okwotinga ebintu okuva mu mawulire ku social media wabifuula issue nga tosoose kutyama kubifumiitirizaako okutegeera obutuufu bwabyo. Akanti emirimu ogikola kyokubanga iwe ogira ku social media nti kyoboine kyoleeta wakutwalizingira ku ekyo wabapanishinga n'omukono gw'ekyuma. Well, first nsaagala nnyo okulwa ku nsonga eyagwedda naye ate era abantu I owe them an explanation. So mu nsonga eyo mu mateeka omuntu abeera innocent aba talina musango okujjako nga wazeseddwa nakkiriza nti omusango nsinzi obanga ye kennyini agambye nti nsinzi. So saagala nnyo okugirwako ensonga eyo naye neetaaga okinyunyula abantu b'ebusoga nti ensonga ezo bwe zaali mu mawulire nayita olukiiko olw'aba senior leaders ne mbatuuza ne mbijjayo ne mbibateeka ku mmeeza nti banaye bino bitya. Former deputy president wange nakkiriza n'agamba bannange kituufu nenyigira mu kintu kino kyali kikyamu nsaba munsonyiwe manyi nabaswaziza era netumusonyiwa naye netumusaba nti tuweereza abantu abakulembeze mu Uganda empya tulowooza nti tulina okubeera accountable era omukulembeze obwensa kyalina okukola kwe kwetondera bannayuganda azeeyo ne ssente ezo alikulire n'okulekulira bitwayogera luli bitukkiriza kati era n'omukulembeze yenna atanagwa mu nsobi eyo bw'anagwa mu nsobi eyo ye polisi yaffe ate nga kyekibeera ekituufu mu bakulembeze bonna abalina ensa ti bwe weesanga mu bukyamu toyinza kusigala mu offisi gyewakoleddemu ebyo
naye nga bwe ngambye nti saagala nnyo okulwa ku nsonga eyo kubanga ate Museveni kyayagala ekyo kati olaba deputy president wange ye kale bamuwaayo just $500 million. Well tulina ebibuuzo bingi lwaki bakuwa ssente ezo kuba Museveni omulabeyo bw'ogenda ng'ogenze kukwata mulabe ate n'akuwa ssente akuwaddizaaki kiki bugenda omukozi akwebazaaki e Buganda tulina olugero olugamba matankane nga alya gy'abanja oli abbye ente yammwe wabbye ente yaffe tukusindiseeyo manjiri genda ogobe omubbi oyo genda obanje ente yaffe ate bw'otuukayo tabagamba sooka otule ne bakuleetera omucomo n'olya oba okyagenda kubanja ente so tetusobola kuba nti tuwakanya dictator Museveni ate dictator n'akuyita n'agamba kankweyo $5 nga nkwebaza okumpakanya so ekyo kyali kyamu naye nga bwe saagala tukirweko ekyo manyi nti one day muganda wange ayinza okukeera ku makya n'akola ekintu ekituufu. His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu the ghetto gladiator nkugambye ate nno ono ye engeri gy'ayisizaamu Mpuuga asaana kwetonda ye agamba nti Mathias Mpuuga Nsamba oba oliawo akyalina essuubi nti ayinza okwetonda n'akyusa mu byakola neyeekuba mu mutima n'ajjukira nti bannayuganda be baamutuma. Nze bwe nali nkula nga Busoga Jinja ye industrial city ya East Africa amasanyalaze gaba wano Ribanayo gye muwulira boogerako mu nsi yonna eva wano obugagga buva wano naye mma musinga obwavu n'ensonga lwaki babafuula baavu kubanga balondayo omu ku mmwe ne bagenda ne bamuteeka omugaati mu kamwa ewaffe Uganda balondayo omuntu wulira temunsundira mundeke malayo ebigambo byange balondayo oyo gwe musinga okutya balondayo gwe musinga okwesiga balondayo gwe musinga okuwa ekitiibwa balondayo asinga okwambala essuuti ennungi gwe bakozesa okubaziba amaaso eryabadde ewaffe Buganda mubimanyi naye kati saazi we tuli Busoga mumanyi bulungi nnyo nti Museveni bw'aba ayagala ebasirisa abawa ssente mmwe abaawo wano mukulembera omusajja gwe bayita Solomon Sirwani oyo yegatta ne Chali wange ne bagenda ne babba ssente zammwe. Ebyo nno bwe bityo nga tubitadde ku mabbali kakati nno Junior Atamale Junior Mirundi avuddeyo nno n'akamuwalira abaana ku mutimbagala bagenda mu maaso n'okubeera nga babanja Kabaka. Junior ababuuzizza mu mubanja ngaani buuza Kabaka gyali gwe Jjunju gwe Ssemakookiro abantu abamu mulekeraawo okulooza nti abantu basiru bwe mba mwagwa eddalu mugende muligwireko ewalala doleeta bintu bya Kabaka wano okola mu lubiri Kabaka yakuwaako ekifo okola mu lubiri mwenno mugyewo akamanyiiro bayizawe manyi mumanyiira obuuza Kabaka gyali oli Katikkiro gwe Katikkiro wa Buganda gwakulira olukiiko lwa Buganda oba oli mukoddomi wa Kabaka mwe bavubuka mmwe mulekerawo okumanyiira abantu on a very serious note mulekerawo okumanyiira abantu give people respect obuuza Kabaka gyali ngaani who are you mwe by the way mwe temulooza nti abantu basiru don't think people are stupid bwe mba mwasalawo okugwa eddalu muligwire eri ewalala mbu Kabaka aliwa twagala Kabaka nga gwani ngaani Kabaka alina abaana be usanga lya Mbogo waali Jjunju waali kati gw'otandika atya okubuuza why don't you mind your business lwaki tobuuza nnyoko gyali n'ekitaawo mugenda mumanyiira abantu struggle zibalemeredde mwe by the way muwa abantu respect
kabaka aba yagenda bweru kumujjanjaba. He should be given respect. Mulekerawo okumanyira abantu bwe ziba sitwagoza mweze mwayingira zibalemeredde. Mutandika okumanyira oli Katikkiro wa Buganda, kabaka alina baminisita tebaliiwo, mwefuula abategeera. Ebyo nno nabyo bwe bityo sigenda kubeera nga nyongerako kigambo kyange okujjako nzikiriza ate nkweka vidiyo kana kamusajja mukulu mu Nnamagye eyagenze mu maaso n'okwera ng'akwatibwa omuzimu ng'atutte ekimuli ku malaalo ate munnange tebyagenze bulungi sayidi zeeyo. Onzikirize ngambe nti kankomao n'alima ewagonda atera nanyuka sekita kitava ku sengejjero mwattu kifuuka wankindo. Munzikirize mbasiibule mwebale genda maaso n'okungoberera Beyond the Newsroom gwe mukutu Higher Level 1 Travel Agency Company erambuza abantu weri okubeera nga ekulambuza ku holiday yo oyina honeymoon oyagala kulambulako kwewumuza ku birowoozo Higher Level 1 Travel Agency webali okutambuza essimu zaabwe zizaawo mu kala ya green mu kabokisi ako mweziri ate era bagamba balina tuwa ng'ennaku z'omwezi lumu paka nga 3 omwezi gwa June mwaka guno gwennyini bakwataganye nabo bakwasaganye ensonga zo. Sheikh Ashraf Dembe musomi wa Duwagama mukubireko ku simu esembe 11 gwe toweebwa oyina ekisiraani emikisa gy'alagawa byonna ekyokuddamu kyekyo ogezezzaako noonya emirimu gibuze oyagadde genda bweru byonna Sheikh Ashraf Dembe yabikolako. Gwe ate ayagala otuwa akalango simu yiyo noti 7 4 26 41 wetujja okuyita ku mikutu emirala Facebook, Twitter, X agenda yonna Beyond the Newsroom twakusalako dda sayidi zeeyo. Kale mubeere bulungi banywanyi ate era mweraba.